spice dana wona word tata wopata tawe omumanyi zibira ye Morris zibira empereerwe spice okimanyi bulungi nti zibira ye tata wo yogera ne tata wo mumpe sente zange lwaki obiyingiza mu muwalawe anti muwalawe yayinza okunyamba ngogwakubiri ngojja mumawulire olowooza lwaki spice dana tavangayo tata wo yamwegaana yamusuulawo olowooza lwaki tavangayo simanyi nange lwaki spice dana tavaayo nsonga eyo n'ansasula baile ebintu byabwe bo nga bo tata n'omwana tata n'omwana bo nga kamingi kakati kuba ne waabwe gye yava takyajjukirayo kuba oyo zibira batmanyi akazibu hasifage manya gange mpereere kikuba zoni kindesi wano olunaku lwaleero najjako ddeera mawulire nga nkompleininga ku tata wa spice Diana yanziba gwe bayitamu emizibira yabba sente zange bamwita mwami zibira ani eddala kuba abantu bazibira bayinza okubaayo abangi ye zibira Morris ye Morris zibira namuwa sente zange okukolera abaana bange passport nali Saudi Arabia ngo lwaŋŋami mbona akola passport nemuwa sente zange akolera abaana bange passport na nga tetunagenda namu COVID naazirya teyakola passport z'abaana bange kati we nakomawo ne mubanja sente za inagano zindi nali muwadde emitwalo gyali kyenda nga kuliko passport bbiri emitwalo nsanvu n'emitwalo etaano egya transport kati alinawo bye yaŋŋamba mbu agenda kukola endagamuntu y'omwana story eyo mpanvu emabega alingamba endagamuntu tugenda kuda mu kukolera endagamuntu ziremu mwongere sente kati kweje emitwalo ekyenda nawaako oli omuwale yakola gundi eri epassport eri n'amaka emitwalo 25 muwalawe omulala kati ebyo passport sage tugende mukwera nayo teyakole bwabula nagiteekamu era sente zange nenjikola kati zino nabeera nga mbuzaabuza buli kaseera bukasa janyira kumpa sente zange n'agaano zimpa kati najjako era mumawulire emabegako oba yali November awo oluvannyuma ne bampita abeerosi b'ekitundu ekyo mwe tubeera mu mpereerwe bwe bampita ne bagamba lwaki ate wagenda mawulire wandize eno ebiki biki ne bagamba anze namanyi temujja kukola ku nsonga zange kuba oyo zibira olutata wa spice akolanga wa defense kukyalo okwo ne omusawo gwange ne kupolisa kanya nengutwalayo kati ng'ennaku z'omwezi zaali 27 ogw'ekkumi no December awo nga twali twakamala Christmas kati alina omwami gwe yali antumiridde nga tugenda kuteesaganya naŋŋamba muweeyo wiiki bwe yaggwako ne mugamba bweggwako nga tampadde sente zaye nga ŋŋenda ku poliisi neŋŋenda ku poliisi ekanyanya natuuka ku poliisi ne bamutwalayo ku poliisi kyeyamaani w'ekitundu kyaffe ekyempereerwe najja n'amweyimirira ku poliisi naŋŋamba nkomewo enkeera waalwo kwero si yaffe tukole endagaano kati eno endagaano gye twakola ng'agamba agenda kunsasula ne bansaba mbawo omwezi bansasule kuba twagikola endagaano ng'ennaku z'omwezi 28 January kati December nga 3 January nga lwagenda okumpa sente zange naye okuva olwo tansasulanga kwerosi bwe mbagamba abeerosi baŋŋamba mbu nno ye yabalemerera bwe naddayo ku poliisi kubasi ne baŋŋamba ti kyamaani yagamba omusango agenda kukola ki agenda kukwasaganya ng'owekyalo kati nange ensobedde okimanyi kyakkola wagezaako okwogera naye bwe mukubira essimu tankwata bwe ngezaako mukubira essimu tankwata era mbadde tikyamukubira nga njogerezeganya n'ono omwami Katumba ye yali sekuritale w'ekitundu ekyo era ye yakola endagaano eno kati nga gwe madetera okwogera naye n'oyo omukyala pros muli ku kyalo kyekimu tubeera ku kyalo kyekimu ekyempereero akolaki talina nnyo kyamaanyi kyakola ng'oggyeeko obyo bwa difensi naye talina mulimu mulala gw'akola oza ki ekimusumba obutakuwa sente zo kirabika kunywa kuba anywa nnyo omwenge buli lunaku zibira anywa kati bwe bizibu obwo kyaleka kyekimuganya okumpa sente zange kwe n'endagaano kyamaani yajja n'amweyimirira ku poliisi n'agamba bagenda kunsasula ne bansaba omwezi wali omuntu otteyo bamusibe nali muteyo bamusibe ku poliisi kanyanya era omusango gwange gye guli teguvangayo kati omaliridde okumusiba luno togenda musonyiwa era sigenda mumusonyiwa kasaana abeera nga tampadde sente zange ngenda mutwalayo ku poliisi bamusibe
kwera nali mututte chairmani najja na amweyimirira mukulu bakirali chairmani waffe owakikubuzzoolo mpereere era bo bennyini oyo mwami bakirali ne bansaba omwezi gumu zibirabe nga mpadde sente zange era ne bakulema endagaano naye okuva olwo sente zino wazimuwangaani kati bwe nali ndi Saudi Arabia waliwo omukyala mukwano gwange yangamba mbu oyo zibira akola passport yamukoledde passport y'omwana ne mugamba nange n'amumpa n'enjogera naye kuba yali talina simu ya smartphone kati nayogeranga ku simu y'omukyala era ne twogera ne tukka ku nzikiriziganya naye nga ye takola passport wabula zibira alina muwala we ng'oggyeko Spice Diana alina muwala wabeera omwera mu kikuubo omwo bamuyita Bridget ye yali amukolera kati nga ye bw'akugamba nti no passport 3,500 kwazi yangambye 3,500 kati nga ye akwatako 2,500 nga giwa Bridget kati nga Bridget alitambuza ebyo Bridget naye muwalawe kati bwatyo bwe yali atuka kati zine zange zirabika ndoza ne zimutagalako kuba n'azinywa natasobola kuziwa Bridget kola passport. Tewesonyiwa kutusobola musonyiwa. Tusobola musonyiwa sente za inga musonyiwa zaki sente za ngeze najja kucheyo. Anti yalemererwa. Ajja zinonya zimpe era muwala we Spice Diana wonna word. Taata opo taata we omumanyi zibira ye Morris zibira empererwe. Spice okimanyi bulungi nti zibira ye taata wo. Yogera ne taata wo mumpe sente zange. Lwaki obiyingiza mu muwala we? Anti muwala we yayinza okunyamba. Marawe yasobola okunyamba kuba ye muwala walina sente asobola okusiga tatawe zino sente zemubanja omwali mugenda ku polisi ng'ogenda musiba ate twamugamba kakubireko muwala we nga Spice Diana abeeko ensonga zonna gonjoola samugamba ze nagenda kugenzi ku polisi olwedde omusango gwaliyo ku polisi kati ne bansaba abajulizi ku polisi bajulizi nemba twali bangamba fayiro kati ekola ki etambula konze kali kati nebamuyita ye nga ye ku polisi kuba nawe ku polisi ekanyanya amanyikiddwa engeri gyali wa defense nebamuyita n'agaana kati nebampaayo wiiki n'enzirayo bwe naddayo nebampa abasirikale ne tujja emperero ne tumukwata kati we tumutwala LC nejja nemweyimirira bo bennyini ng'aba LC b'ekitundu nebajja nebamweyimirirayo nebangamba kino tugenda kutegeeragana agenda kuwa sente zo era bo bennyini ng'abeero simwami bakirabye kiyamaani w'ekikubo zoni mpereere ye yansaba omwezi nangamba tuwa omwezi tugenda kubeera nga zijja tugenda mukwatako akuwe sente zo guno gwakubiri ngojja mumawulire olowooza lwaki Spice Diana tavangayo taata we yamwegaana yamusuulawo olowooza lwaki tavangayo simanyi nange lwaki Spice Diana tavaayo ku nsonga eyo n'ansasula baina ebintu byabwe bo nga bo taata n'omwana taata n'omwana bo nga akyali ne mama wa Spice wabayawukana akyali naye taata mama wa Spice takyaliyo ewazibira yinzira aliibibye ne mama wa Spice zibira ye isa atya ku kitundu ng'oggyeko kale okunywa omwenge era teyeyisa bulungi atukwatira abaana akwata abaana batalina misango n'abatwala ku polisi olwokuba baabagala mu sente weebityo ebyedda teyeyisa bulungi era ab'ekitundu ekyo bwe baalaba amawulire omulundi ogwasooka bangamba mutwale omusirife tujja genda tukweko bujulizi bonna bangamba mutwale ku polisi omusirife kubanga twamukowakowa dda kuno kukyalo mubulako kimumugoba ku kyalo tetusobola mugobako kubanga amazeeko emyaka mingi kakati kuba ne waabwe gye yava takyajjukirayo kuba oyo zibira batanzania kumpererwa alabika ebbanga lye lyonna lyamaze kumpererwa kati tusobola mugoba kuba olwedde tumaze tamanyina gye yava tamanyina gye yava omwami oyo omwadde ebbanga ki okubanga kuwadde sente zo ne bw'aba ziina wandabira olwaleero ne bw'abaziina oba yenna abaamulabye abandabye amugambe ate sente zange ne wabazimpadde nkyambanzaagala kuba zirudde sente zaali nga covid tetunagenda mu covid we yatwalira sente zange ezo paka na kati owaayo ono omwami mumuzuula mutya nti mutizeebi
bikolwa shiki Mbleda tefe tuchimanyi, fode tuchimanyi ntino zira mu Tanzania, si muzari wapu no. Habana ya bazari lao wa Spice, mpelele. Mpelele. Uyo sister wa Spice omulangati tumumanyi mauli. Mama wa Spice si ya muzara, mama wa Spice ya muzara omu. Ya muzara mula. Uli mugurumi butia, Land Rover kufuga speedy. Yeah, avuga speed. Jando ya avuga speed. Njagala sente zange ziraganye okumpa sente zange. Wabula ate buli lunaku ziranyo omwenge budi kye kisinga okunyo. Sente azijja wa zanyo omwenge. Tiga dala simanyi wadi azijja zanyo omwenge. Nenga buli lunaku ziranyo omwenge buli. Tari katikabala kama mpelo katamumanyi. Buli lunaku anyo omwenge na yale medo okusasura sente zange. Sente nazimu wa before COVID. Paka ne kusawa ya lero. Kanaba kusasura sente zange. Ambuzabu. Katibaka chibu omuwa, mubaka chibu omuwa kati. Zibira. Sebo mkulu zibira wovo ndaba. Mkwe gairi denyo mnangi. Wata sente zange ozimpe, mbulumi ovonji. Kwa nebo vanga sente zange walio zikoze sezamu, ngobo kari kutukamenti novoi na mwesade mka business. Kote kwa vanga chibuafuna mudama, goba kutuwa kufa, gari chuna gena mkobi. Katisebo mkwe gairi denyo mkulu zibira. Kata sente zange ozimpe, nero siyo mchitundu echo, mwami vachirabie, mwaga mamugenda kunyamba, ne mulemeduo kunyamba, ne baluwa ya mwino njina, mwaga mamugenda kunyamba, zibila mpe sente zange, ne muganyo kunyamba, zibila kumpa sente zange, katima ito kukula. How safe are you? Kwa loja ne spice wagamba siwa angu, atechi nechikosa spice. How safe are you? Nzebi, ebyaba loja, kwenye loja nini na mkubira koko, mabe ganga sinaba na kujama ulile, na jagala togele mwenete ya kuata sumi, ya mtu ya kuneka message kwa WhatsApp, na ila tinyanzi na mtu. Kati, sisu nina tibaina chevajio kumkola, tibaina chevajio kumkola, kubanga, ngojeko na abo, waliwe ilane muganda wazili, katata wewe spice wa mtu. Bato mtu nisubidira alina luzira. Bakula chini. Kwa wengine romse yaba mita chuma, kabwa muganda wa zibira ba mukta era dimuchi era no bana bana ngebanzi se, baje kwa banzi decente zani. Tena waspai somoto, kabwa yali abera wengine rwe yaba mita chuma. Ari ruzira na kati. Kati nanga no bana bana banzi se basi bangu zene ba decente zani. Tena waspai somoto ari ruzira gubaita kabwa. Yata chuma. Vyo yogiro vina kubuka kafu. Ya, vina kubuka kafu. Kwa yoyo kagwa bebata chuma, ila nakati. Kagwa aliruzira. Kagwa ankuwoyo. Spice gaya na muganda waziri. Ba mutilashi. Ha, hivya dala usinza kumanya bichi bebali moku muta. Nyinga ba muta. Bali bawera kaa ba muta. Nyinga noyo kagwa kwa ali kubata chuma. Nisa kakana chari. Yari nga mambu justice, mambu kuba mkubi, mambu justice. Yara ba kuba mkubi. Kati oyo chuma, yari mwa mpire, mwa mrugunya mumbu naba. Kati chabi kubaya nyakula kachi, kati oba kagwa ni wa mkuba ni wa mota. Amaze banga chi? Ebanga liwezeko kagwa li amaze ye ruzira. Kwa nakatachari, banga liwezeko li amaze ruzira. Mina kange satu juwe rena. Yeah, so kubanga jigenda wera kuba byali bisera nga ni covid ya chari nga bicha nga mchawe nga bicha ina bisera bya covid